Simuladda ye, era simuladda, era sigenda kumuladda, wabula mbadde njagala bawa mithaali mutegeere. Simuladda, nina ensonga zaabwe lwaki nagaana okumuddamu, era sisuubira kumuddamu, just mbadde njagala bawa mithaali mutegeere. So aqida, wallahi tuli beetegefu okufiira ku kino ensonga. Senga abawalimu bonna baali bategedde obukulu bwa aqida, ffenna twaliwummuza ebirala ebyokusomesa netusomesa aqida, kubanga kwe kwali okuwona kw'abantu. Abantu ne bwetunabasomesa swala n'okusaddaaka n'okuwoowa n'okuta abakyala, ng'enzikiriza yaabwe ekyali nfu, bagenda kuwunzika nga bali mu muliro. Naye ng'ate singa twabasomesa enzikiriza ne tubawonya omuliro, ebirala byonna ne bwe byali baddemu obumogo obutonotono, oba oliawo Allah yali basonye. Wallahi mulimu gwa buli musiraamu gyali obutazimbulula aqida. Bwowulira omuntu asomesa aqida, siniwe ndaba muntu, juzi nasanza omusiraamu nga ali kuhaamu asomesa aqida, wallahi nawaliziddwa nenzija nesente nga wekammwe ku sente z'ekiwalimu, webale kusomesa, webale kusomesa aqida, kubanga wewali okuwona abaganda baffe betuli nabo, betusala nabo mu mizikiti, bakadde baffe, bamaama baffe, wallahi balina amasabo, balina amasabo, balina irizi, balina lubaale, balina ebigali, ebintu byonna babirina. Hasani, leeta ebintu, seeka leeta ebintu babirabe. Waliwo neomusiraamu wano, waliwo omusiraamu wano eyazze kakajja ayogere. Seeka, mpa omusiraamu ajja ayogere wano. Akabbo oyo wekali mu mmotoka, aliwo, genda ku mmotoka yange mu bbuulu oggyemu akabbo. Okatya oba okatya nnyiniko waali? Guno omusomo mulala, ssebo, kati munatusonyiwa abakamera, kati tugenza ate ku musomo mulala. Waliwo ne lubaali gwe bampaako effumu, naye waali, naye tugenda musumulula. Bampa n'effumu, era abakamera mugaye nti muwali bamuwadde effumu. Waliwo lubaali w'effumu. Ebintu ebyo wallahi kambabuulire, nekino noludde nga nkibagamba, ebintu bino buli lwe tubireeta ne tubiraga abantu, seeka sebbiiri, waliyo era abawalimu ate abatuvumirira, era nabo balowooza nti tulwanyisa buwangwa n'Abaganda. Nedda, wallahi. Wabula kyenyinza okutegeeza, okuva lwe twatandika okuleeta ebintu bino mu kamera, ate si byonna tubireeta, naye okuva lwe twatandika obireeta, results wallahi zetufunye empitirivu. Senga tetwabireeta, senga tetwabireeta mu kamera, bantu kubira bali baali bugumye batya? Naye omuntu agenda okubira nti tewali buzibu. Jangu wano, yanguwako sebo, n'oli ajja ow'essaati eya bbulu. Aha, sembra. Salamu. Assalamu alaikum. Mpozi bali ba Allah abali abakulirira ekya kamera kiyamba kati nga ekusayidi yaffe oluvannyuma lw'okuyitibwa mukwano gwaffe twatuuseeyo, etwasanzeeyo byabadde Maloboozi, amaloboozi. Twasanzeeyo wallahi byabadde birala, naye obufumu bwe twabujje billah, Sheikh Adam bwe yajja ku kamera n'atulaga waliwo ekintu bakiwa. Bino bye mwajja eno bamu ku bafamily zammwe? Yes. Ah, ono yo, aha, bano bananyikibbo, leeta ekibbo kyabwe. Njagala kulaba ku waliwo ekintu ekya round, ekintu ekyo. Eka wano tulabe. Sheikh yakikwata mu kamera nga mulaba n'akikwata n'akyambala. Waliwo vidiyo baseerabidde awo wetwajja Masaka. obuvumu ne tukwata ebintu. Eki kino kiikino mwekiri. Wallahi singa sividiyo ng'akikwata, nange sandikikutte, naye tekirina makulu billa. Oyo mulongo. Billa tekirina makulu. Omulongo omulala wuuno. Biraba mu vidiyo nga sheekha abikwata n'abyambala, tekirina makulu. Nga wallahi nange we najja obuvumu, singa teyali vidiyo nandibadde noonya sheekha waliwo eri mutawaana kwetagisa, naye olwokuba nti nalaba vidiyo, ebyali mu vidiyo kyampadde obuvumu ne baganda bange be nabadde nabo. Hasani yoyo, ate oyo ye mulongo yennyini. Buno ye mulongo gwe baasiba, omulaba n'omulongo wuuyo. So netukola ki? Netugjawo ebintu ebyo, era olwamaze netukubira sheekh ne idea gyatuwali n'atugamba nti ebintu ebyo abantu abamu bwe balaba vidiyo balowooza mpange. So Tusalawo tujje tukakase abantu nti ebintu bino tebirina makulu era tebirina maanyi. Yenna akyabitambulirako Adde eri Allah. Ŋŋamye adde eri Allah kuba tebirina makulu. Temuli sente, mubeera mu sente. Ah. Zaali zizo. Nagezaako Eh. okubala sente ezo. Eh. Omukulu yasalawo sinziyako. Omukulu ono? Inshallah. والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Sente zaali zange. Eh, Sorry. Mashallah. Eh. Abatayagala sente muno temuli. Baziterekera nze oba ntandikwa oba biki. Omusiraamu yanga ate bino ebyabano ndoza baali balonga abagagga ennyo, kuba yanga mwalimu 20,000 oba mu mmeka, era tubazireetano mwali egyovaanye ne mudda ne mukati, kubanga ono mwalimu mbu mpitirivu. Ah, olaba gundi shukuran gyokwate ku lubaale, bagamba mbu tokwasa ku bantu nga tobagambye, bagambe awo bikalimati layitambati mishali makaba. Eno keesi bagiwadde Seka, eno twagigye Buloba jjo, ejjo Buloba ne Sheikh Fadi ono gwe twabadde naani ne Hasani. Tetunnamanya birimu. Nemize. Lubaale atudima. Mulimu olugoye, luno olugoye luli ekibuye nalugaba. Mulimu ekikooyi. Oba aliwo anaakitwala. Mutuule wansi. Mulimu ekikooyi. Muno no sente zirina okubaamu. Sente, tubale ku sente. Ogamba awudde kalimati nayitamba misharri ma khalaqa. Oyo yatugamba ali eyo Manchester, okwasa otya mu bantu ebintu katobagambye kalimati nayitamba misharri ma yeeyita mu kubuulirira, naye ng'ate aludde ng'atulumba mu da'wa yaffe ebbanga ddene. Naye insha Allah, naye Allah lumu ajja tuwa enniya tumufunireyo akadde. Muli endala sente. Laba n'emmese zaazirya essente. Sumulula nseko olabe essente. Lubaale n'emmese. Hassan yaliwa? Hassan, genda oyite effumu yange. Leeta effumu, bampadde effumu. Oli lubaale yagenderako effumu. Genda oyite effumu yange. Hassan yaleeta effumu, genda oyite effumu yange. Bampadde n'effumu. Sente nno. Akankana, takankana, ono Hassan tulwanye naye. Ah, no, kale ebimu wano biwumbye byonna byonoonese. Bino nnyini byo. Oba kino kiki? Sekafaadi oyo musika wange mu kwokya lubaale, Sekafaadi oyo. Ah, seeka eyo keesi naye oteeka wali. Waliwo bino. Bino ate nabyo birala. Bino bino Seka Isaka Mayanja ye yali bbulooka waabyo. Ye yanzigira guno omulimu Isaka Mayanja. Isaka Mayanja ye yali bbulooka guno ku lubaale ono. Allahu Akbar, Allah. Abantu Qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Kikooyi ekirala bintu bye bimu, olaba eddiini y'abano nayo y'emu, ky'ova olaba oli abikaanya twamugamba ajja anone eddiini ye, bagituleetera buli lunaku taginona. Sente laba emmese zonna zaazirya ezo zetwabaga nti Allah ajja zibabuuzaako. Baziteeka omupaka, lubaale tagula nnyama, tagula wadde obutiko, wadde ekkanzu. Wali emiryango, wali omuntu watuula bw'ati. Bwe ntuula, passenger w'alina kaveera. Passenger w'atuula. Genda olireete, kaveera, waliteekamu. Yanguwa. Yanguwa seka tusaale. Bane essente zino mpitirivu ate zo. Oh, ah. Zimumala omuzikiti gwaffe. Allahu akbar, Allahu akbar. Musawo amaloboozi mukakale mujewukame lekeraawo lekeraawo seeka leeta kati lekeraawo seeka paja خلاص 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 tuule wansi tuule wansi خلاص يلا كده خلاص خلاص كده اهو ايه atwawiru effumu lye bampadde oliraba owa suluhu olabe effumu lye bampadde twawiru oliraba effumu lyange ate effumu balituwadde nalyo oliraba zemu bino mu keesi Sheikh Saali baraka. Idhan baganda baffe abasiraamu bino bye tubikola kwongera okunyweza emitima gy'abakkiriza. Abantu bangi bawangadde basaala basinza Allah naye bakadde baabwe balina bino. Abasiraamu basaala balina bino. Tugenda kusaala essola netuuka ng'okyalina bino, tugenda kusiiba ekisiibo nekituuka ng'okyalina bino. Omala kusiramuka bino n'obiteeka wabbali n'osaala. Wamma buli akyabirina yenna atye Allah abifulumye oba mukadde we yabiina genda okaabire mu maaso ga mukadde we wallahi wamwegayirira afulumye ebintu bino omugambe bino kubanga babyesigamira babisinza. Ibaadaati zonna ze tulina okukolera Allah bazikolera bino, babisaba babyesigamira babisuubiramu obugagga babitya babitiira ddala ng'olutalo lutyamu Allah. Kyenabaga nti abantu singa baasooka kusoma busiraamu ne babutegeera bangi tebaalisiramusa. Kati baasooka kuba na bino obusiraamu bwe bwajja ne bagaana okukkiriza okuta bino okusigaza eddiini ebyo. Nolwekyo barakallahu fikum wa jazakum llahu khaira wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الشيخ هادي خلاص مش ذكر الشيخ مش ذكر الشيخ. Emyoyo gyaffe nga tugijja ku kwagala kwakyo tugizze ku ekyo Allah tabaraka wa taala kyayagala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر المجاهدين في سبيل الله في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.